Bana abana baulumula mamoto kagebei. Mu Uganda ya lero. Baga jawa. Walimusiru tolina magezi. Abantu bajja babuze buze birimu magezi ojjodo doleka nebuze bitali magezi ngebyo. Mbalaba wana buli lunaku nga muyita ku Jinja Road. Wali enakawa ku Spear House. Jibatu na moto kagebei. Ga Jeep Wrangler, Mercedes Benz. Oyita woti ngomu faza ita kusabu. Ngolinga atagalabu. Jeba gaja. Abana bati indi gegeno nebagenda e Dubai. Nebagenda e Germany. Nebagenda e Japan. Jeba jama moto kago. Aba singa bajanane Great Britain. Nebagula wama moto kago. Jeba gaja. Jeba jama moto kago. Ate, netubera wona abana wa mufuna mpola. Abagala okuvuga emmotoka ez'obuyonjo gamba nga zihari yangezo bipajero pajero ngebyo biprade bigenda biggwako ebyo bondi zijjudde muyita kompite mulekerawo okubuuza ebibuuzo ebitali mu mulamwa bannange gye bagulama motoka